Inside Story Uganda, real source of political updates. Inside Story Uganda. Video wa family. Have you looked at it? Muchimanyi mukamba buli. Tunisia. Omusajja wa State Council yagenda n'alumba omwana. Omutembeyi. Ne yeyo cha. Bechali. Ben Ali yasulako. In Tunisia Ben Ali yasulako. Yasulako. But was this stupid idiot man who forced this young man to ban himself? Was he collecting money for Ben Ali? Yes. Gwe tokimanyi ti gwe musajja gwe gogabera ku pick up waggulu n'entwe zaako. No, imagine you have impounded somebody's motorcycle 10 miles away. He has no alternative. How will he go back on foot and come back and bring you money on food? Are these Christians? Are these Muslims? Uganda buli mutali kulwa nti kakati ate fe abasamize tetubikola tumanyi nti omuntu agenda akolima mujja kuzaala ebyana ebiri embisairos. In a worse situation everything is relaxed. This is a worse situation. Yes, you can provoke something the fire. Gwe totegeera mu bwongo obwo Mr. Osi totegeera mu bwongo obwo gwe musajja w'entebe omuntu akunnyonnyodde omusajja omukazi ono yagula ettaka lye ye Osi w'entebe ng'akolagana nti bajja litwala mulitwale kulyango batambulize ekiwanuka oyo nga talina mpale mu ntebe kunkumye yes ndikukaiti bamaliremu obujono nono Osi w'entebe nono Osi sayi nosalawo ogenda ogula abantu abakimuteekako beba n'amasasi naye bamutte nosalawo ogenda ogula abaana babateeke ku piika bwadde osobola okumutaasa namugezi nguze guli guzinzi w'amaanyi mubakwatireko kyankane munne Osi saidi entebe mubakwatireko mulirinyemu ettaka lyange kubanga bakosa ejjoogo. Yes, nti ayiyewo abantu kiwanuka agenda ayiwawo baana nkutambuza obwerere mu ntebe joogo likumalemu alumidde bulungi Osi ndowooza aneegendereza kubanga namukubidde several times nga takwata simu yange bagimanyi kiwanuka agamba mbu advisor wa president owaawa kiwanuka teyenkalabi otuwulye president na appointment iza gyeyakuwa. So you see waliwo omulamuzi is a judge bakayina ettaka ekirya ndongo yasibye baganda be abuse of office Trajani horse politics. So Trajani horse bw'otamutubala if the president does not calculate Trajani horse nti is it a time ministry ya finance implementing emisolo City Council na implementing emisolo. This is when my friend General Mugwezi comes with a tax. Are you taxing heresy people? Obaba nabatakola. Is it a coincidence? Trajani horse politics. Kanka kudimu Trajani horse. Very interesting. Trajani horse politics. A story is told of a king who plotted to kill his rival from a neighboring kingdom. He ordered his carpenters to engrave a wooden horse in which he put his highly trained men, you can call them commandos now, and he donated it to his enemy, the king of a neighboring kingdom. On outside, the wooden horse appeared good and harmless. The recipient king, and knowingly, accepted the gift in inverted commas and placed it in his bedroom. Consequently, the soldiers broke through, the commandos broke through the wooden horse and killed the king while he was in deep slumber. The invading force went on to capture the kingdom. This is how Uganda mafias operate. When they want to get money, they disguise their moves as to be trying to solve an existing problem. Batekawo ekizibu awo nga tukimalawo. Bwemuteeka akuuma ako mu mmotoka, what about the speed governor? Do you know that Uganda has the toughest law on traffic?
Uganda ekipapula kiriko emisango ndowooza nga najewo giri mu 8 emisango egiri ku lupapula nabagamba litimiteeriyo fiika salama Masaka accidents bakolanga nkole balasinga abantu to hospital babajimu organize nembaga nti sente esinga okulu ya organize yali lugaze mu ddwaliro accident ezabeeranga mu bikajjo bya metta zikyalimu natenga bikaje the moment I came out and exposed the organic case natenga bikaje bachabisomba nembagamba kubana baka zikyaliyo ekimotoka ekya petrol ekyayo kyabana ba boda boda wali wagudewo motoka all of them were rushed to Mulago for the bypass wa that's why 115 of your people on the 5th enyonyeja kakati bache bakoze fire bajolekezeza musajja wa West Gundi if that man took a bribe yabaja ko state ne batagenda what about you took Uganda and 4,000 Ugandans were killed in India alone for organ extraction kati atono wa West Gundi ndakalema kwaliko yegwakuba to divert attention on the 5th the plane is landing at Entebbe creating our diversionary baba dako $30 million mbakuba obutambi mudduke tragedy politics yes kakati mukirize omusajja mumusasire kululu twewoze sente we shall pay the good thing is not Chinese money 3.5 trillion irayo China jesonyiwa mabanja but these Europeans because they know they are fighting China babalete daka ukane babalaga over the two the western countries and China who is your friend this is why China yerwana ko nakiva ndi kuboli China yo isente za mbali olwoyiro omuvuka bamwiza zambali bless you yangamye nti kukyogera sikitu embali zenku bino bibateeka mu beko ebinene temuteekemu embali basobola okukuba naye ate n'embali omusajja embali is a Kiswahili word for this money my money is not for job sente zange nzijja wala zambali bamalaya bakugambanga timalaya akugamba sente zange zinebasanga makanika toyina wolaga nzagala nze mbabulya nembagamba nti omukazi omufumbo bwe bamukuulira mu loogi tala ya nduulu malaya kwate aji gwomukazi omufumbo kasaba kulya mu loogi yetanyika kubanga abaddukize mujinza okukira mu bbaawe malaya akujimba ye malaya ayagala kabuya ate alumu ne balimba naye obaabo oba eyange lwaki tebagiyingira omanyi ba malaya kyebakola adda ku luguudo neyefuula ayina olubuto n'omukwatirwa ekisa n'omutwalako watuuka kuba boda boda n'omusajja nasuze naye kiro kyonna naye aganye okunsasula ate bwe ba mmotoka ya gavumenti oba oli musajja mukulu gwe musasulemu eyange giyingiremu nsigale eyange giyingiremu bahazi mmwe mujooga abantu eyange munoonya giyingiremu yabula njagala malaya giyingiremu asooka laba ennyondo okujjudde omusaayi ngimuteere wano ye yenyini yaga nti nviiramu awo muzeeyi I don't believe in intimidation. We can write about you. We can do what? Mwanike. Kakati bano bagondi bafull figure bani. Bavu mass manyi tuli ba bloggers tuli bani. No. You joined an institution you did not study. NRM tebabitegeera is a revolutionary political party. Era ni political party tekyagala yeyita NRM organization. Why? A revolutionary political party in the characters is set. One, a campaign is a war. You come, muscle resources, after the election everybody goes back. Ngachiwede abajja mu lutalo mu buyekera tebali ba amaje. They were forced into the struggle not because they wanted to join the army. Immediately NRM professionalized. They allowed those to go back. Kakati bw'obujjamu NRM n'olowooza ti even after the campaign you still get money, you are stupid. After the war you demoralize. Season yaweddeko yense yaweddeko sente campaign yaweddeko temutungangalira. We are bloggers. Is a blog a job? If you are bloggers ng'olina abantu nze nyambye abantu ne bagaggawala bangamba ti ku YouTube buli bantu 100 balina $100.
abaana sente zembakolera waliwo jjo nabadde njogera nayogedde program nafuna abantu 10,000 ayina sente mmeka kakati if you were broker with the followers why do you complain lwaki oyomba lyakwezo ekyokubiri if you were broker you don't have followers then you are useless teri agenda kuwa kuba kutegedde toyina value bafulu figa babiri kati babisobola balumumba bazimbye amayumba bandi bazimbye balina mirimu gwolowooza nti ojja kuzimba balumumba bamaze ebbanga ki these are ministers who can borrow money oyinza okuteekayo salary loan so you cannot attack those people. What about me who has been emyaka 14 najimala mpereza Museveni emyaka 8 ndi wange era waliwo mukyala ngamba wa DP nti you say don't work in the government but every time you support Museveni. Tell me the difference between the two. You say you don't work kibuzabuza nnyo abantu tegala muntu toli kikulaze wano nti yanwanirira basooka ne bajja nti nabumye facility nze nabagamba tamala emirundi si musajja wa NRM ye musajja wa Museveni nze ndi Museveni support bwavaamu ku makya olwegulotondabako nalitayali nga tyondaba nga nkola mubi kubanga ngotegeera bano abatasasula nibwokola nabo tulina kyogenda bafunamu omusajja omusiraamu ngotegeera lwaki bakuyita oyokera abakafiiri embizi nga togenda giryako ne bwolikola nabo okwenkana wa bo babeera ku serena ne bapulani you will end up hunting dog sente babeera nazo you must work under somebody who has a brain like me to work under somebody. Who is this one? Abasaga izikisoboka give you my money nkoleze milioni z'olukanga basikuwe bo bajje bakwate sente bayine bikampuni byabwe bateekawo olumala okulya sente ne badduka. You must be hunting dog. You must be work under somebody. You must be omunyambi. This is a practice. Ababana abajozi ate tebawira 10 abajozi nsi abajinyendeko abajipamye ku mutwe abajinyendeko mukoji ogwa bwe ngabo bamanyi more than 10 poza ngabo Museveni tabasobola that is the reason beyond him simufere nabagante omusajja omwe bamuterawo obusonga obw'amaanyi akola ebintu byotasobola kukola nti omusajja omwezi asobola kwefuula mukoddomyo n'abeera ewaka n'osula ne mukazi wo ng'awulira disiko n'awulira ye ng'alinda nkyogende kati kuwazidati kundi omusajja omwenzi muyinza okubalira naye ku tteebo nga babeebuuzaganya ku bigere wansi nguli naye ku tteebo ne mukazi wo baba bagumu. Yes kakati unless you omwenzi unless you mafia yengeri yokajeso kitegeera nti kakati ngaze singa bagamba daba mukwate bamukojjeko bakubetete omutono n'ohoteri bo bagocha tete ojepa kako nekuli tebaze paka kone zibalima mboye kakati wali wakankubidde simene kakamba eza tizibeerabeerako nenjera basimu ya gavumenti eza tivi ezabeerako tezirina start times kati ku start times twalako nnyoko mbunzire ku tivi eriko nekwata kwengolo waliwulidde ebyenda nali bikuyisiza muka yakuwa magezi ati tobeerako tekoli start times omanyitegonde gwetwalako nnyoko oba yesu start times kati oba yagala tamala emirundi munoonye waali abakwagala bakunoonya kolokunobeerakunoonya tomanyira if now you don't know my pattern kati okuba simu yange will I continue to emberite nga nyinyonyola abakugoberera bo bamanyi kasukane kagamba niwekuba esimu bwebubloggers waliwo yankubidde esimu tunoonyeze basajja mivule mukagenda byekinene tekyogere bwe mwali mumutwala mu State House mwagala munze mbubulowooza mbunze nyinza okuyamba mu lutalo lwaku. You are stupid, you are idiots. Don't expect me to join you. Namukubye kinene kiringa basi mbukani you had a passport to trace basajja mivule. When you traced him the first time to take him to the president, did you go through me? Hey, understand one thing that you see. NRM yateekawo ne offices nezigala including that of the world. Why? Nti nakuba essimu ku radio nakuba ku TV yafuuka mukozi wa NRM. Omwana wange nebagana okumuweerera kitange instead of being offices of political mobilization, they became offices of welfare.
nti nayogera ku leediyo agenda bamuwe sente eziki ekyo okwogera ku leediyo okuba amasimu okuwa ebirowoozo byo mwe bazimba ekintu kyammwe nemukizimuwabuwa ebirowoozo nze neewuunya nti nakana akajobajja akangegenya nakombo nako bakayita kasekale pulezidenti kalina kyabo abemengo babawa sente mbukanvume nabamayiga nakakasuka Dr. Tiamale nze nateeka kumayiga mudumu nemubba empale nenzimugjamu bakakasuka emmengo gyekali wayita eno ayi nategeera nti nali mbawulira I started capturing these people 10 years ago. I have more than 5,000 recordings and even did I record. Ekyo nkimanyi toera kyokanga tokirekodinze Yes. Okiriyo bamafya bonna mba recording. Era bagende ne bamugamba nti kakati ebyuma I'm directing opposition. Nabaga opposition yesobolera mwe muyina eddalo sijja bbe mujjako. ye president nagisobola naye ate ababe bakozesa tabasobola nalabye omusajja ekyakikola atya yamugee nti naye lwaki akuba gwe wekka ng'abalala tabakuba nkube baaki you have been blocking my projects. Do others block my projects? Your argument is that Mirundi with money is a nuclear bomb. Okay, test Mirundi was no money. okuba ku mutwe tolina lunaku nalumu nze mbabuulira abo abaana tebalina lunaku nalumu lwebalindabako nabagamba nti omuziba mukazi wobwanoba noga nti mukazi gwe bwoba buli musajja gyogenda okufumbirwa waffe notejjamu nti okugjako ngaokomyewo bwadde ofa golina okukyatangira humiliated me and attacked me for 6 months nti ngenda mu kyaki kusoma ndi bujingo buli yankuba yenna ajja kubonaabona yes mujja kutemba ennyonyi nga gwe toliko nababo mwe mulowooza nti ffe banyaffe tebanyiiga. We are not human beings like you. We were made by carpenters. I'm a product of a sexual act between my father and my mother. Tewali nsonga lwaki olwoga toyina bujozi bwonna obujja onjoge onkanyuke kasasiro onteeke wano tikiriyo. The best you can do is to drive in different lanes. Omusajja nsikedi yalwana ne mubuto yamutta. You declare your political opponent who cannot reconcile with you. If you block a project, it's blocking. But you never have a chance of talking to me. Okusamaza bakulu mu mitamale nti bano ba mafia nabo bableedinga bazaala batraininga abantu abalala ngamba yes tinza mwe have man why fit today bwe bakyefuuyira kibawunyira bawana kyo be bamugoba mu heres kazibwe ne bamuyutraizinga kakati ani alwana n'ebintu permanent secretary atwine ngana yebo yakoba lukwabo tumwebaze nango balukwa nga bamaze okutegeera ti mu ministry of health mulimu sente tebakubala kwako ne bamujjamu kakati fitine zeeyo kati kimutuddeko naye kubanga bwe bakifuuwa bakiwunyirwa twadduka fe twadduka it was a strategy timubalekere ekintu kyabwe beefuuyira abanyampi ne tudduka. That's a very good achievement. nabo bakiwuliremu Two, when you say country going through suffering ekwatya ku bantu awamu you move cautiously kubanga mugwa gundi mutulu baliremu tribalism ani yenna covid doesn't know wano babagamba nti omukomole tafaki takwatibwa mangu akano tekayina ekitegeeza once a problem affects the nationals equally uniting against the government becomes simple. This is why I tell you to set his own such as the Yalism causes to make a third wave. Send us a possible getting an accountability. Remove them government, Yambala, who nay a marriage evaluators, whether I make evaluation. A marriage evaluators in a sura comato. To never treat a Muaga. Titataya could have been a Muatan, on not take a carton on Mecca. Catination motorcars syndicum Kampala. A Jamukatani Mununga Temuli band. No much feelings. It was going to travel. You will have a bearing on fuel. It is coming back to you. If you don't solve this matter shortly, to the Navagamian, use a thought. Test yourself, overcome the stigma, treat yourself. Look at Mauli, how to treat those survivors. The survivors. Did you tell us yesterday?
nti kaba kutte kakati the strategy is overcrowding hospitals nolaba emmotoka nti emmotoka ezaabwe eza funeral. Where do you find the country ng'emmotoka ya funeral nga egwanika ate baali tendalinga all the hospitals ekisanga Uganda mwokka emmotoka za funeral nga nyingi okusinga ambulance eddwaliro waliwo akabonero kategeeza omuguwa gwe yaze namuyisizza mu dirisa muze emmotoka zange zitakyakola takisa zikolemu funeral company nga mpa obukadde busatu avugadi mule tumikabukidde mu dirisa kuba gate yabadde nzigale ebyo mbigamba abaavu alinga ono wasita time mbw alina tv gyayagala ngende jangu nkwasa omutwe nze ndi mbizi sidda mabega kadase second toweta. When the people face similar challenges, the Second World War told to Europe. In 70 years after the Second World War, Europe has suffered only one war, Yugoslavia. Bonna balozaako. This is why Kennedy was assassinated. Nti yagende Berlin ku kisenge. N'abaga nti Kennedy adda wano ojja kiyiwa ne baga nti ono omusajja ayagala kuleesa Third World War. They can fight through proxies. Ekintu kyonna kasa kikwatira abantu awamu. Kano ka COVID talinga nziku talinga gundi. No, salumanya ne nalumanya. Mwena muli affected. Mwena temukola. Kati nali mama toke gembalala. Tacha nako agaguza. No wenyama ejja kudiba. Ati they don't have income. So when you see something affecting people, don't laugh. Tokazanyira mbubadi. They can unite against you. Yes. Kakati mumanyi Uganda is peaceful. Do you know the reason why Uganda is peaceful? Ate tumanyi. Twabeeranga mu Kampala nga bali mu maje ga Obote amasasi bagayita mberenge. Zitulikiddewa. Sajja batulisezze mberenge. Nga mu Kampala mulimu bala bagiyita Odo Committee. Odo Committee yali wano wali Cooperative Bank. Odo Committee bakitegeeza ki? Odo Committee nga babendongo obudde ne bucha mu Odo Committee. Naye emberenge zabalukira Teso kakati wali peaceful. Emberenge nezibalukira Mwacholi wali ne Mulango wali olunaku lwe nasanyuka bagenda okuwandika abaserikale Mwacholi tewali yajja lwabanyiwa abaali beyita ba warriors basi buli nyumba nekola ki buli nyumba nefuna n'ekiro zaako semwogerere yagenda ekasese bamusuza mu nyumba etannagwanga buli wamu wonna mu hoteri bamugoba ne badda waggulu bana amajja amavundu naye abekasese ekyaddi ekyali kyetm emberenge ne zibalukirayo kakati Uganda is peaceful. Why? It is only now under this government nabaga nti mutemanyi history ya Uganda. The largest beef factory in East and Central Africa was the Karamoja in the mid-50s because the British maintained a large garrison in the Karamoja, the Munduzipe, Somalia. It is only now that Museveni has disarmed the Karamajo ababadde balina emundu emitwalo ena. Abapokoto babanyiye emundu nabo ne basiikinga government protection. Bandamwandu ne babayitirira nabo ne bagibanyiisa. Kati mu Uganda tumanyi nti every area is peaceful because buli omu West Bank front force Obote back home abula kati naye bwe bali badduka kati Uganda is peaceful. Once you see force Obote back, yes, once you see something that affects the whole country, it brings peace. It brings peace. That's why we are enjoying peace. Akalulu kajjeko ku majirwa maka emberenge zabugira buli wamu kakati sokotegeere abana ntayiza kikolera nti today nze mbewuunye muli balokole abalokole mugoba omuntu awa testimony mbadde nga nti awa testimony yayamba obulokole to survive. Ndi banange ebintu ebyo byonna mbibaddemu naye tebiyamba. Kakati tumwine eri tumwine tuko tayari amanye okuyimba obuyimba bwe ayina kinaweza ayimba mpolampola tunasonga bamuyise mu parliament aganye okujja bamuyise kaka aganye okujja kakati byayogera rudisha kati ali mu church ayogera kati ali mu church nalabye ensibula yabadde nnungi tumukunde yasuulako yabadde munyiifumu kiki tumukunde yasuulako helicopter mu lukuŋŋaana lwa Mbabazi
yadduka emisinde nga bamunoonya nembaga yesitu atekula emisinde siye tumukunde gwemmanyi emotoka yajjayo dempapula yajjamu electoral commission agende ku radio agende luddawa ng'atya wano era bamufunga katebe bamufunga comrades they have attacked my house waliwo yagendayo abanevision ne bawandiika Tumukunde's house has been attacked by looking security operatives ate meaning nga bakututte awenseeterera walaba koti nyefunza munoza ne Uganda yasiba ye emyezi egi yasirika bati ali ku bibye naye kyamuluma ekyuma eyo enseeterera atagenda kuluma ku kyuma kyamwabe Museveni bakomredi bonna awenseeterera Kafeero yaga nti enseegunjuza muliro awenseeterera muwulirize nnyo bantu mwine abakibaddemu waliwo omusajja we namwagala nnyo baali bamuyita Joseph Martin Shikuku ne Shikuku simutuumye mulinnya. When I was in the secondary school I went to Butere to meet this man Joseph Martin Shikuku. When my brother was in Nairobi was sending me Kenyan newspapers. Shikuku was a very stubborn man. But Jeje Kariuki Kenyatta namugamba nti oyina credibility kulira akakiiko akabuuliriza nti Kariuki sieze namusi namwandu wa Jeje Kariuki n'agamba Shikuku nti omwami wange simu yebadde essaawa erikodinga ne balikodinga erinnya lya Kenyatta ne balifuleyingira mu parliament nga awa instruction ate nga ziri wenani naye nga Shikuku gwe yamugambye Shikuku was stubborn muyina amukwata n'amusiba namuwa obwa minisita ne bigamba having been a minister myself I now understand ministers are like a bat. They are neither bats nor animals. They are useless. Napa wengwa yagati obwaminisita bwa Kenya tebulimu muyemu obwaminisita namulemere ekiwundo nonyawo kiteeka naga nti kyekigwawa namukwata namukola ki namusiba nerimubuuza nti ontwala wa nti kamiti nerigamba muyindi kati gwa amagezi gakuweddeko. Committee is the most dreaded prison in Kenya. Kati wenavayo nansibirawo lwaki ososa wali awazibwe nnyo kuba ajja kuvaayo yagamba moyi sajja agamuzibu nnyo nti gwe onteka mulisembayo kakati bwenvaayo nalufeenya kati bwonsijja nalufeenya onzizaawa bwenvaayo ogenda kunsibirawa. I like this Shikuku yali yeetaddeko nti the bond the president's watchman wananchi's watchman yes wananchi yenga nagamba bamawulire nti mbakolera nnyo emitwe gy'amawulire muntu wawantu nange mumpe ku ssente I like this Shikuku. This is why nti mu Uganda temulimu opposition leader kati abusini besigye ziri nawagira loko dawuni kati era akomyewo n'omutwe gwe era besigye akomyewo ayagala ndala yabawadde ebbanga nedda yawagira loko dawuni nga bamuwadde kati ategedde zifu era akomyewo sabiti bbiri era besigye akomyewo n'omutwe agenda kubaako kyalangirira sekati mwejayo pulaani mubba bukubi besigye yeeta ba neyeweta omuntu asabye pulaani yawagira loko dawuni. What was it? If Besigye naye yali nnungi okugibeerawo the total local down. Yes. What guidance did the government that government has deviated from the Besigye see akuchao Besigye strategy. Yes, you would say now why am I coming back with my head is because these people have deviated from the guidelines I gave them. I supported a total local down thinking that this government will do this and this and it is contained in my document. Kati awulidde endala akomyewo naye tokufanga babesigye abo nfa nze nfa nentwa nokomawo n'omutwe gwo sabiti bbiri agenda kubaako kyalangirira bamukuba Besigye bamukuba Bobi Wine yalagira bulagizi ne bamuyolanga akakehe kati de facto leader of opposition Bobi Wine ekibiina kifugira ku remote gwe mutyamu ŋŋanda manya gundi ŋŋanda bamukubye namboze bamukubye
omanyi Nambooze kakati ani wamaanyi Nambooze kyatamanyi this is UID yasala amagezi bwebeera Emmengo yeeyita Nkoba za Mbogo yes bwebeera mu DP ebeera UID tetegeerekeka nti omusajja omusiyazi bw'omulaba mu mpalo gati musajja neyatomerwa endiga naye asiba zipu kakati abaana abo bagezi nnyo nti bwe babeera Emmengo Muwanga Kivumbi it is said ti Muwanga Kivumbi jajjawe yali wa